Ab'emikwano network etutawaanya naye tujja kitereeza. Bayibuli egamba nti kati tubadde tukyasoma mu Samwiri ekyokubiri essula ya 22 okutandikira hano ku lwokuna paka ku lw'omunaana. Egamba bweti nti naakabiranga Mukama asaanidde okutenderezebwa oyo bwentyo bwe naalokokanga eri abalabe bange, kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza, amataba ag'obutatya Katonda ne gantiisa, emiguwa egy'emagombe gyaneetooloola, ebyambika eby'okufa byantuukako. Bwe nalaba ennaku ne nkaabira Mukama, weewaawo nakaabira Katonda wange, n'awulira eddoboozi lyange ng'ayima mu yeekaalu ye. Okukaaba kwange ne kutuuka mu matu ge, ensi n'eryoka esagaasagana, emisingi gy'ensi ne gijjulukuka ne gikankanyizibwa, kubanga asunguwadde. Nabadde nkugamba nga tetunakutukako, nabadde nkugamba nti Dawudi yali mukwano gwa Katonda. Kati Katonda yali amanyi Dawudi munda n'ebweru ng'amanyi obunafu bwe, amanyi amaanyi ge. Naye Dawudi yenenyanga newankubadde kubanga Katonda kasita omwoyo yamunenyanga, kasita Katonda yamutumiranga oba bannabbi, nabbi n'amugamba ekyo kintu kye wakoze si kirungi, Dawudi yategeeranga mangu ensobi ze neyeddako neyenenya olw'obutali butuukirivu. Kati basebo ne bannyabo, naffe ffennyini tulinanga okwekebera, kubanga omwoyo omutukuvu ayogera mpola mpola ng'akuba akaama, agamba naye ekyo ekintu ky'okoze si kirungi, ekintu ky'oyogedde si kirungi, wotambulidde si watuufu. Naye olw'obukakanyavu bw'emitima gyaffe tugaana ne tukakanyala, oba olw'obugonvu bw'emitima gyaffe tukkiriza ne twenenya. Kati basebo ne bannyabo, twenenyenga obutali butuukirivu bwonna, twenenyenga wonna we tubadde tutambulira n'ebye tubadde tukola ebitasanyusa, tubyenenyenga tusobole okukaabirira Katonda. Katonda awulire okukaaba kwaffe, awulire okusaba kwaffe, kubanga ebikolwa ebitali bya butuukirivu biziba amatu ga Katonda, naye ebikolwa eby'obutuukirivu bizibukula amatu ga Mukama. Era bwe tumukoowoola nga tumaze okwenenya awulira, naye bwe tumukoowoola nga tukakanyaza emitima gyaffe tagenda kuwulira. Yagamba Jeremaya nga abasajja bali Abababirooni bazinze Abayisirayiri, bazinze Yerusaalemi nga babazinze babatwala mu bukimu, bunyage, mu buddu. N'agamba sigenda kuwulira kukaaba kwabwe, ngenda kubakuba amabega, sigenda kubiwulira, ne bye bakaaba sigenda kubiwulira, sigenda biwulira. Sigamba nti yali tasobola kuwulira, naye olw'obukakanyavu bwa Isirayiri yagaana okuwulira. Kati ebiseera ebimu nti tukaabira Katonda naye ne tutafuna, ne tutawulira kuddibwamu, naye nga nsonga ki? Nga tujeemye olw'okuba nti tetulina nkolagana, nga tetulina nkolagana nywevu ne Katonda waffe, tetusobola kubeera nti tusobola okuba nti tumukaabirira n'awulira. Ojja olabe ebyensi bituyigiriza ebyeggulu. Omwana gwolaba nti n'okwatagana nnyo naye, omwana bw'ajja okusaba ekintu tosobola kukimumma, kubanga amanyi mukwatagana, mami oba dadi kino oba kino oba kino, mu buli ngeri yonna aba agenda kukikuggyako, kubanga oba ogenda kukimuwa, oba ogenda kujjukira friendship gye muyina, ogenda kujjukira omukwano gwe muyina, ogenda kikwata okimuwa. Ekyokubiri, bw'obanga olina mukwano gwo friend, just a friend, naye nga si friend, si just, naye nga mukwano gwo ddala, ayinza n'okuba nga old friend nga mwava naye, nga mwakula naye, childhood friend nga mwakula naye, bw'ajja okukusaba ekintu
kiyinza okuba ekizibu okugaana okukimuwa okusinga ono mukwano gwo gw'osanze obusanzi gw'olabye obulabi just tomumanyi nnyo. Kakati kyentegeeza mu kino nti tunyweze enkolagana yaffe ne Katonda. Tumanye Katonda naye asobole okutumanya. Tumukaabirire agenda kutuddamu. Kati Dawudi wuno agamba nti n'akaabira Mukama asaanidde okutenderezebwa. Bwentyo bwe naalokokanga eri abalabe bange, kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza, amataba ag'obutatya Katonda ne gantiisa, emiguwa egy'emagombe gyanneetooloola, ekyambiko eky'okufa kyantuukako. Bwe nalaba ennaku ne nkaabira Mukama, weewaawo nakaabira Katonda wange, n'awulira eddoboozi lyange ng'ayima mu yeekaalu ye. Okukaaba kwange ne kutuuka mu matu ge. Owulira, Dawudi yakaabira Mukama ng'alabye ennaku, nga emiguwa gy'okufa gimutuuseeko, nga amataba g'okufa gamutuuseeko, kwegamba nga embeera ey'okufa ng'ali Abaganda bagamba kubaku bagamba batya muti ng'ali ku mulyango gw'entaano mu mannyo g'empisi oba nga ali mu mannyo g'empisi. Kwegamba empisi kyekisolo ekizibu ennyo ekisobola okukwata omuntu nekimulya nekimuluma. Kugamba yo ebeerawo kulya buli kati ku mulyango gw'entaana nga Dawudi ali mu buzibu, ng'ali mu matigga, ng'ali mu kufa. Naye Bayibuli egamba nti bwe yakaabira Mukama, newankubadde nga yali mu mbeera bwetyo, yajjukira nti waliyo omutaasa, yajjukira nti waliwo asobola okuziba obunnya bw'entaana n'amutaasa. Yajjukira mangu nti waliwo asobola okukwata emiguwa gino egy'emagombe eginsibye n'agikwata n'agikutula. Kati njogera n'omukazi n'omusajja ng'emiguwa gy'emagombe gikusibye, ng'olina ekirwadde kye bakugamba nti ekirwadde tekiwona, ng'olina ekizibu kyonna kyonna ekibadde oba kikutwala mu kkomera kubanga n'ekkomera nayo ntaana yennyini, ng'olina ekibadde oba kikuwalula oba kikumazeeko emirembe, oba balabadde njogera naawe nti nkusaboddemu amaanyi okuma omwoyo, kubanga ebintu byonna by'olaba oba embeera yonna gy'olaba eringanga ekwetoolodde, waliwo agisinga amaanyi. Waliwo Katonda waffe atalemererwa n'antameggwa agisinga amaanyi, kubanga Dawudi agambye nti emiguwa gy'emagombe gyankwata ne ginneetooloola ne ginsiba, ng'ali yekka strugglinga yekka. Naye nga Dawudi gwe twogerako ng'alina kitaawe, ng'alina nnyina, ng'alina baganda be bali mu magye, ba military officers nga bamaanyi mu ggye lya Sawulo, naye nga Dawudi astrugglinga yekka ng'emiguwa gy'okufa gimukutte. Kankubulire, omulabe Sitaani bw'abanga alina ekintu ky'ayagala okuzimbako oba kyakutaddeko oba kyakupulaningira, kisobola okukwata ne kikunyiga wekka nga waliwo embeera gy'otuukamu nga tolina nagwe osobola kuginyumiza, nga yakukwata nga tosobola nga toyina gwosobola kuginyumiza. Kwegamba ng'oli mu mbeera enzibu. Njogera naawe ali mu mbeera kati enzibu, njagala otegeera nti waliyo Katonda waffe asinga amaanyi, waliwo Katonda waffe asinga emiguwa gino egy'entaana amaanyi, waliyo Katonda asinga amatabago gano agatatya Katonda, asinga abaloga amaanyi. Katonda waffe abisinga amaanyi. Kati njagala otegere nti waliyo Katonda oyo era nga mweteefuteefu okuwulira eddoboozi lyo, okuwulira okukaabako, naddala nga omugguliddewo omutima gwo, naddala ng'oterezezza amakubo go gw'abadde aseerera, naddala nga oterezezze ebibyo n'osalawo n'ogamba nti ebirala byonna kambite kanneesiga omulokozi wange. Kubanga Dawudi agambye nti kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza,
amayengo g'okufa. Dawudi yalaba ku mayengo nga gakumutta naye n'akaabirira Katonda amayengo ne gatamutta n'asigala mu kifo ky'okuba nti gamubikka kubanga bw'otunuulira ennyanja Dawudi bw'ayogera nti amayengo g'okufa ganzingiza. Kati katutunuulire ennyanja kubamu akafaananyi nga ejjengo ku nnyanja lisituse nga ligenda kubikka eryato mwoli oba nga ligenda kubikka ng'obadde simanyi babuyita batya buno obutambulira ku mazzi nga ligenda kubikka bwe liti naye mu kifo ky'okubika kubanga bwe likubikka bwe liti kubanga lijja n'amaanyi ly'amaanyi mangi lijja n'amaanyi gaalyo nga ate mazzi kati nga lyagala kukuba wansi likubikke obbire mu mazzi. Kati instead okuba nti likuba ne likubikka mu mazzi aye n'osigala nga gw'oli waggulu waalyo noba nga mu kifo ky'okuba nti oli mu mazzi munda ne bakulengera ng'ate oli waggulu w'ejjengo. Kati kyekyo kyenkugamba nti Dawudi kyeyagamba nti amayengo g'okufa ganzingiza, amataba ag'obutatya Katonda ne gantiisa. Amataba gano ejjengo kwegamba likutiisa n'ogamba nti kati limaze ligenda. Waliwo embeera ekutuukako n'ogamba kati mmaze nfudde mpeddewo. Naddala omuntu bw'obanga teweesize Katonda naye bw'obanga weesize Katonda omanya nti waliwo asinga ejjengo amaanyi, waliwo asinga amataba ag'obutatya Katonda gana ageewagawagana nga gagamba nti gagenda kumalawo naye ogenda okukakana nga gw'oli ku topu yaago olw'omukono gwa Katonda ogw'amaanyi. Omukono gwa Katonda gukusobola okukwata ne gukusikayo ne bwe libanga ejjengo lyakubikka omukono gwa Mukama teguyimpa wadde gusobola okukukwata ne gukusika bwe guti mu jjengo n'osigala nga gw'oli ku topu. Ejjengo libadde likwagaliza okufa ate ligenda okulaba nga lyo lyeriri wansi nga gw'oli waggulu. Bassebo ne bannyabo, Katonda waffe w'amaanyi nti omulabe wo ne bw'aba ng'asombye eddogo okuva mu masaba ameka nga ayagala kusiranya kubanga babaayo ng'ayagala kusiranya ng'ayagala kulemesa office ng'ayagala kulemesa business ng'alina ky'ayagala okulemesa agenda okulaba gwe yabadde asombedde eddogo ng'ayagala kusiranya agenda okulaba nkyakuera kutikkula. Kati ye Katonda waffe ebyo byasobola okukola kubanga amayengo gano agazingiza Dawudi gaali gamanyi nti gagenda mutwala. Sawulo yasitula ejjengo, Sawulo yalina ebyokulwanyisa bingi, Sawulo yali musajja w'amaanyi, yali kabaka mulamba, kabaka wa Isirayiri naye nga yamalirira n'agamba Dawudi tasobola kubeera mulamu, nga nkyali mulamu Dawudi ateekwa okufa. Naye nga ekyamuleetera obuzibu kyali kiki? Ekyamuleetera obuzibu Dawudi yagenda n'akola ki? Yagenda n'atta Goliyasi n'amutemako omutwe. Naye ng'ate Goliyasi yali yafuuka dda buzibu, yali yafuuka dda kizibu eri eggwanga lya Isirayiri nga yafuuka dda kizibu. Ne Sawulo yennyini ng'amutya. Buli Goliyasi lwe yavangayo bw'ati nga Sawulo n'ejje lye nga badduka ne beekweka. Naye olunaku lwali lumu Dawudi yali atwalidde baganda be byakulya. Agenda okusanga nga baganda be badduka emisinde n'abuuza kiki. Ne bamugamba nti tolengera liri essajja tolirengera. Teyali musajja wa bulijjo, lyali ssajja. Kubanga bagamba Goliyasi yalina engalo 6 ku buli sayidi. Engalo ze guno omukono gwaliko engalo 6 ne guno gwaliko engalo 6 n'ebigere bye nabyo byaliko engalo 6 era nga yava mu famire balinga bayitambu abaana b'erintu. Kugamba ate bwe babanga baali babayita abaana b'erintu kitegeeza taata wa Goliyasi ate ndoza yali ate ye yasukka. Kati famire Goliyasi mwe yali ava teyali famire ya bulijjo. Goliyasi yali musajja wa bulijjo, teyali muntu wa bulijjo. Era buli lwe yasitukanga bw'ati n'effumu lye teryali lya bulijjo, neno bagita shield naye teyali eyiye
teyalinga ya bulijjo buli kimwe ekikye ekyambalo kye eritwe lye naye teryali lya bulijjo naye njagala nkutegeeze eryo eritaali lya bulijjo Katonda lye yakwatisa Dawudi mu mukono gwe olw'ekisa kya Katonda yayambaza Dawudi amaanyi n'alikuba n'alijjako omutwe. Kakati baali bakyadduka bano Abayisirayiri badduka beetala omusajja oyo atulumbye essajja litulumbye. Dawudi n'abuuza kiki ekibaddusa bagenda omugamba nti toliraba essajja liiryo agenda okutunula nga essajja ekituufu ddene naye nga Dawudi amanyi nti yes essajja lino ddene si lya bulijjo n'alyetegereza bulungi nnyo n'amanya nti lino essajja si lya bulijjo naye ng'alina Katonda asinga amaanyi. Era bwe yali agenda okulirumba yagamba nti nkulumbira mu linnya lya Mukama Katonda waffe Katonda w'eggye ly'osoomoozezza. Bw'atyo bwe yaligamba nti nkulumba kubanga lyamugamba onumba okwata simanya amayinja ndimbwa n'amugamba nkulumba mu linnya lya Mukama Katonda waffe ow'eggye Katonda wa Isirayiri gw'osoomoozezza. N'amugamba nze sisobola kulumba nga Dawudi kuba sina maanyi naye olwa Katonda w'eggye nkulumbira mu linnya lya Mukama Katonda w'eggye Katonda wa Dawudi gw'osoomoozezza. Era bw'atyo n'alitemako omutwe. Naye bwe yalitemako omutwe waaliwo abakazi manyi bayiya nnyo ennyimba Mukama bawe omukisa. Kati waliwo gurupu y'abakazi abaategeera nti Dawudi yatemyeko Goliyaasi omutwe ne batandika okuyimba ne bagamba Dawudi asse simanya 10 simanya 10 simanya Sawuli asse bagamba balinga bagamba nti Dawudi asse ekibinja kinene nnyo okusinga Sawuli mbu Sawuli asse batono Dawudi asse bangi. Kati Sawuli okuva n'olwo n'anyiiga n'agamba nze ndi kabaka mulamba mungamba mutya nti nze nzise batono ate Dawudi asse bangi. Kati awo empalana we yaviira Sawulo n'atandika okuwalana Dawudi. Ekyo kyokka nkugamba omuntu omulogo ebiseera ebimu teweetaaga kuba nti olina ekintu kye wamukola. Oba omuntu omubi oba omuntu akuwalana tekyetaaga kuba nti olina ekintu kye wamukola. Nedda atandika mu kantu katini nnyo kuba kati ono Sawulo ekituufu kiri nti yali adduka Goliyaasi. Dawudi azze n'amutemako omutwe abakazi bayimbye ate Sawulo awulidde obuzibu awulidde afunye akasajja ku mutima atandise okuwalana ono omwana omuto ng'ate ono omwana omuto ne bw'anamuwalana ono alina future nene nnyo ono future ye eri so bright. Kati ng'okumuwalana obuwalanyi si kwe kwandibadde kukola amakulu. Nze ngamba ekyandibadde kikola amakulu kwandibadde kusembeza mwana ono n'amubuulira skills z'akozesa okusobola okukola ki okusobola okutta Goliyaasi. Kubanga waliyo ebiseera ennaku zino njogera nnyo mu mirimu gyaffe gye tukola gye tutambulira abantu bangi omwana kasita afuluma nga oba amulabye omwana alina amagezi ag'enjawulo oba alina obukugu obw'enjawulo mu kifo ky'ogamba nti omwana ono wa mugaso kati omusembeze mu kampani asobole otuyamba mu kino ne mu kino ne mu kino tusobole okulaba embeera ze. Mu kifo kyekyo ate atandika muwalana buwalana abantu bangi ankubulire twagala amagezi bwe gato tugaagala. Bw'olaba ng'omuntu akusingako ku magezi oba bw'olaba ng'omuntu alina kyakusingako musembeze mu kifo ky'okumuwalana kubanga bw'omuwalana tolina kyogenda kufunamu. Ogenda kumuwalana naye nga Katonda yamuwa amagezi agenda kusigala ng'amuwa amagezi agenda kusigala ng'amulwanirira agenda kusigala ng'awangula. Kati mu kifo ky'okumuwalana musembeze busembeza mukolere wamu otegeere kiki ky'omanyi n'ekyotomanyi ku bukugu bwo bw'omanyi ogattirizeeko n'obuli ne buli mukole ebigasa mu kifo ky'okwewalana oba mu kifo ky'okumuwalana kubanga amagezi go tugeetaaga twetaaga amagezi mu ngero mu Proverbs wulira Proverbs bwegamba
Proverbs essula ya 4 mungere essula ya 4 mungera essula ya 4 Bible gamba mungere essula ya 4 olunyiriri engero essula ya 4 tugitandike yonna tugisome egamba nti baana bange muwulirenga okuyigiza kwa kitammwe mutegenga amatu okumanya okutegeera kubanga mbawa okuyiga okulungi temuvanga mu tteeka lyange kati olwokusatu tutuuseeko negamba ti kubanga nali mwana eri kitange omugonvu era ayagalibwa nzekka mu maaso ga mmange kati olwokuna lugamba nti era yanjigirizanga n'agamba nti omutima gwo gunywezenga ebigambo byange nti kwatanga ebiragiro byange obeerenga omulamu kati olwokutaano ndoza we tubadde tutandikira awo egamba nti funa amagezi funa okutegeera togerabiranga so tovanga mu bigambo eby'omu kamwa kange olw'omukaaga togalekanga ayogera ku magezi twetaaga amagezi mu buli kintu kyonna kati omuntu bw'ozuulanga omuntu ow'amagezi tomwejjangako ne bw'obanga gwe nannyini kampani n'ozuula ng'omuntu oyo alina amagezi tomwejjangako wabula fuba kulaba nga mukwatagana musobole okuzimba ekintu ekirungi ne bw'obanga onoonya mikwano funa emikwano egy'amagezi lekerawo okulowooza nti nokubanga emikwano giddugaza emmeeza kubanga emikwano bamugendako awutu egyo si gy'emikwano emikwano egigasa gy'emikwano egiyiiya nogamba ne mugamba nti bannange omwaka guno tukoze tutya pulaani ekoze etya oba tuyiiyiza kiki kye twagala okutuukiriza omwaka guno oba tukole tutya tutandike tutya n'akasente kano akatono newankubadde nga katono nnyo naye tukakoze tutya okusobola nti okubanga tukazaazaamu ebintu ebigasa egyo gy'emikwano gino emikwano egifulumya obufulumya egyo si mikwano nga gifulumya nga kyolina gifulumya bufulumya oyo tabeera mukwano oyo abeera westa kakati nowulira Bible egambye nti tusoma engero essula ya 4 tuyitiddayo buyitizi tujja kuddayo eri mu Dawudi tuyitiddayo buyitizi egamba nti funa amagezi funa okutegeera togeerabiranga so togavangamu ebigambo eby'omukamwa tovanga mu bigambo by'omukamwa kange togalekanga nago ganaakukuumanga owulira amagezi agambye nti amagezi togalekanga nago ganaakukuumanga ogaagalanga nago ganaakulindanga kati olw'omusanvu lugamba nti amagezi kyekigambo ekisinga obukulu kale funa amagezi weewaawo funa okutegeera n'ebyo byonna bye wafuna gagulumizenga nago galikukuza galikutuusa mu kitiibwa bw'onoogawambatiranga galiwa omutwe gwo engule ey'obuyonjo galikugabira enkoofiira ey'obulungi owulira ebyo byonna bibadde bikwatagana ku magezi egamba nti amagezi kyekintu ekisinga amagezi kyekintu ekisinga agambye nti gagenda kuwa enkoofiira ey'obuyonjo gagenda kuteeka crown ku mutwe gwo gagenda kuteeka ekitiibwa ku mutwe gwo amagezi obugagga bwonna bukolebwa magezi obugagga bwonna bukolebwa magezi naye kati ate amagezi ag'omwoyo omutukuvu ate makulu nnyo kubanga bw'obeera ng'olina amagezi ate n'ogattako ag'omwoyo omutukuvu ate okola ebisinga
okola ebisinga kubanga ekituufu kiri nti ngera bwe tuyimba nti temuli kitiibwa mu magezi gaffe. Yes, mu magezi gaffe temuli kitiibwa, naye bwe tunaabeera n'amagezi ag'omwoyo omutukuvu ate ekitiibwa kigenda kujja. Kati gano amagezi wuuno King Solomon ye yali agamba nti togalekanga. Naye nga omanyi nti amagezi agasinga gava mu kigambo kya Katonda. Kino ekigambo kya Katonda magezi meereere. Era buli lw'onookisomanga kigenda kuwa amagezi. Buli lw'onookisomanga kigenda kuwambaatira. Buli lw'onookisomanga kigenda kubangako eddaala lyekikutwalako. Kakati tubadde tusoma ku kabaka ono kabaka King Saul, kabaka Sawulo. Sawulo mu kifo ky'okuba nti akwata ono omwana amusembeza olw'amagezi gano. Kubanga bano abantu baali batrayiningiddwa, balina training eya buli kika, naye baalemwa okukuba Goliath. Kati mu kifo ky'okusembeza omwana ono amubuuze magezi ki ge wakozesezza okusobola kubanga entalo zaali zikyaliyo nnyingi. Mu kifo ky'omugamba nti magezi ki ge wakozesezza okusobola okuba nti otta Goliath ono. Mu kifo ky'ekikola ekyo yamuteekako mpalana. Ogenda okukakana nga olutalo lungi, ogenda okukakana nga obuzibu bungi, ogenda okukakana Dawudi adduse takyalina waabeera abundabunda bubunzibunzi. Kyava ayogera wano nti n'akaabira Mukama asaanidde okutenderezebwa. Bwe ntyo bwe nalokokanga eri abalabe bange, kubanga amangu ddala Sawulo yafuuka omulabe wa Dawudi. Amangu ddala oluvannyuma lwa Dawudi okutemako Goliath omutwe, abakazi ne batandika okuyimba nti Dawudi w'amaanyi. Mangu ddala Sawulo yafuna olutalo, yafuna akasajja, yanyiiga lwaki bawaana Dawudi akalenzi. In fact bwe yali ng'agenda okulumba Dawudi bwe yali agenda okulumba Goliath, Sawulo yamugamba nti gwe tosobola musajja oyo omusajja yalwana dda, eryo essajja lyalwana dda, gwe oli kalenzi bulenzi. Kati Sawulo yatunuulira nga Dawudi ng'alaba kalenzi bulenzi, kati ng'abuuza kano akalenzi obulenzi lwaki bakawaana, kano akalenzi obulenzi lwaki kazimba ennyumba, akalenzi obulenzi keevuga katya, akalenzi obulenzi kabeera katya ak'amaanyi, akalenzi obulenzi kafuna katya ofiisi eyo. Kati awo empalana ebiseera ebisinga we ziva sigamba nti wabeerawo nti oba olina kye wamukola oba olina kye wamwogerako. In fact abantu abakulaakulana teboogera, abantu ab'amagezi teboogera, kubanga ayagala nnyo okukozesa amagezi ge mu kifo ky'okukozesa omumwa gwe okusinga okutambula okubeera mu kaseera. Ayagala nnyo okukozesa omutwe gwe, omuntu ow'amagezi, omuntu ategeera. Ate omuntu ali successful ojja omulabe takozesa mumwa gwe kuddaawo kuddira nnyindo ze ziteeka mu bintu by'abalala. Akozesa obwongo bwe ne tayimu ye okulaba nti buli budde, buli kaseera, buli kirowoozo kye akijjamu ebintu ebimugasa. Kati Dawudi ono teyali musajja wa bigambo bingi, era ebigambo bye yabikwatanga n'abigamba Mukama. Mu kifo ky'ogamba nti no abigamba oba afuna gw'abigamba, kyova olaba ng'agamba nti naakaabiranga Mukama asaanidde okutenderezebwa. Dawudi yatunulamu nga mu butuufu ne bw'anaagamba ani tasaanidde. Waliwo basebo ne bannyabo mu nsi muno tulina okuyiga ne tutegeera nti ono tagenda kumalira budde. Sisaanidde kumuwoleza nsonga zange, sisaanidde kumubuulira nsonga yonna kubanga tasaanidde. Abantu abamu tulina obatunuulira obutunuulize ne tubalaba bulabi. Oli ne bw'aba akwogeddeko kigambo osirika kubanga aba tasaanidde. Waliwo abantu be tutasaanidde kuteekamu budde bwaffe ng'agenda kumalira bumalizi budde. Obudde bwe wandimaze ng'okola ebintu ebikuzimba ate n'obumala ng'oli mu kukaayana n'oli, kubanga waliwo abantu nga ye tategeera, nga levo ye nga tetegeerera wamu n'eyiyo. Bansonyiwa olw'ekigambo ekyo, naye nga waliwo omuntu nga levo y'okutegeera kwendala nnyo, kati olina okuvaliwinganga obudde bwo n'omanya nti wagundi
newankubadde nga nawulidde ebigambo banjogeddeko kino ne banjogerako kiriiba ebigambo ebikaabya oba ebigambo ebirumya oba ebigambo ebikola ki nga tosaanidde kugenda kumulumbagana wabula ng'osaanidde kulumbagana mukama n'omugamba mukama kati kyova olaba ng'agamba nti naakaabiranga mukama asaanidde okutenderezebwanga bwe ntyo bwe naalokokanga eri abalabe bange. Dawudi yali asobola okugamba nti kanumba abalabe bange naye teyakisobola wabula yagamba kangende mu maaso ga Katonda bwe mba nkaabirira ye yamanye ekyokubakolera abalabe weebali naye sigenda balumbagana naye ate nga neetaaga obulokozi basebo ne bannyabo mmanyi obulokozi bwaffe buva eri mukama. Obulokozi bwaffe buva eri mukama. Obulokozi bwo tebuli mu mumwago. Togenda kulwana na mulabewo, togenda na kuyomba na mulabewo, togenda kayana na mulabewo, togenda kayana na muntu akusalako bigambo, totegana na muntu akwogerako bigambo, totegana na muntu akuwayiriza ne mbanga mukola mwenna, tomunyega gwe kyoba okola sirika busirisi ategere nti osirisi wabula genda mu maaso ga Katonda omukaabirira omugambe mukama eno embeera bweti erituusaawa omuntu ono ng'asusizza nnyo okuba nga njogerako omuntu ono ng'asusizza nnyo ebigambo bye nga bisusse ojja kulaba Katonda bwakulwanira olutalo. Katonda waffe alwana gwe teweetaaga kulwana, teweetaaga kukaayana, teweetaaga kwewozaako. Genda mu maaso ga Katonda omukaabirire. Kyovula nga Dawudi yagamba nti naakaabiranga mukama Katonda asaanidde okutenderezebwa. Yekka gwe ngenda okukaabira asaanidde okutenderezebwa. Bwe ntyo bwe nalokokanga eri abalabe bange kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza, amataba ag'obutatya Katonda ne gantiisa. Wulira ebyali ku Dawudi, amayengo g'okufa. Dawudi omusajja ow'amaanyi, Dawudi omulwanyi ennyo, Dawudi mukwano gwa Katonda, naye yatuuka ekiseera amayengo g'okufa ne gamuzingiza. Amataba ag'obutatya Katonda ne gamulumbagana, ne gatandika omulumbagana, ne gatandika omuyigganya, ne gatandika okumugoya. Byamulumbagana. Basebo ne bannyabo, sitaani talina gwatalumba, naye kyolina okukola kwe kwenyweza n'otegeera n'ensonga yo gy'ogitwala. Kubanga ebiseera ebisinga tugenda ne tulumbibwa, n'olumbibwa embeera n'otandika ogitambuza mu bantu, abantu n'ogibatambulizaamu, n'obabulira nga gwe embeera bwe yakutte, n'obabulira nga bwe bakugobye ku mulimu, n'obabulira nga bwe bakutiisatiisa okugoba ku mulimu, n'obabulira nga bw'olina bosuwo akutulugunya nga kugamba n'obabuulira embeera yo yonna, n'ofukumula omutima gwo gwonna ng'olowooza obuulira mikwano gyo naye ng'obuulira bageyi. Abaganda bagamba nti omugenyi abeera mugeyi, kyalaba ewuwo kyagenda okutwala. Kati b'obuulira mu kifo ky'okubuulira Katonda oli mu kubuulira bageyi, bagenda kugeya, bagenda byobadde olowooza nti no byakyama, ogenda bisanga ewamwe mu sitenseni yewamwe. Gwe sitenseni ogimanyi, ogenda kubisa bagita cross mu masaŋŋanzira, ogenda obisanga nga buli omu abimanyi, buli omu akutunuulira, akumanyi endya n'ensula, akumanyi nga bwe wasuze enjala, akumanyi ng'oweewuwo bw'ataakumyewo, akumanyi nga bwe yakusuula mu nnyumba. Kugamba ebintu ebifaanagana bwe bityo. Kati nze nkuwa amagezi, oba weewuwo teyakomyewo, mu kifo ky'ogamba nti ogenda bibuulira wagundi nti nga bw'ataakomyewo, kyokola kwata akasanyizo ko, sanyirira enviiri zo, teekako akagoye ko akalungi, kwata akasawo ko bulungi nnyo, genda mu kkanisa bibuulire Katonda, kubanga Katonda waffe yasinga okuwulira era yasinga okwanukula era yalina solution ey'amaanyi okusinga oyo gw'obibuulira. Kubanga oyo gw'obibuulira oba tonnaba nakugulirayo bwoti, ng'okyakkirira bukkirizibwa tonnaba nakugulawo nnyumba yo, ng'ebintu byatandise dde okutambula, nga bwe bakugobye ku mulimu, nga byatandise dde okutambula, nga bwe bakuwadde warning letter, byanga byatandise dde okutambula, nga taata gundi bwe yasuza kuba emiggo,
kati lwaki ebintu ebyo bibuulira abantu abagenda okugeya? Dawudi yagamba nedda sigenda bibabuulira. Nagambye nti Dawudi yalina abantu be, yalina bonna, yalina n'emikwano yagirina, naye teyasobola. Nagamba nze ngenda kukaabirira Mukama kubanga yasaanidde. Nabagambye waliwo abantu abatasaanidde kubuulira nsonga zaffe, newankubadde mukwano gwo abeereko waakoma, alekerawo okumanya munda ne kungulu. Kubanga kankubulire kiruma nnyo okuba nti olina ekizibu ekikutawaanya, olwedde olina ekizibu ekikutawaanya, naye ate kisinga okuluma kwe kubanga olina gwe weesize aye nagenda ng'akitambuza, ate ekyo kijja kuluma nnyo. Obulumi buno obwa kino ekizibu bujja kuvaawo, ate olumwa nnyo emirundi ebiri kwono agenda akitambuza. Kakati lekerawo omubuulira, sooka okomaawo, ensonga zino z'olina zikuluma naye zibuulire Katonda, kubanga Katonda amanyi engeri gy'agenda ozirwanamu, amanyi engeri, ayina eddagala lyakyo eriri spiritual, ayina engeri gy'agenda okirwanamu. Kubanga Dawudi buulira bwagamba nti kubanga amayengo ag'okufa ganzingiza. Tusoma Samwiri ekyokubiri essuula ya 22, twatandikidde ku lwakuna nga tukkirira paka ku lw'omunaana. Wulira solution. Katonda alina solution yakyo nti emiguwa egy'amagombe gyaneetoolola. Tuli ku lunyiri olw'omukaaga. Emiguwa gy'amagombe gyaneetoolola. Gyaneetoolola. Ebyambika eby'okufa byantuukako. Bwe nalaba ennaku ne nkaabira Mukama, weewaawo nakaabira Katonda wange. Nawulira eddoboozi lyange ng'ayima mu yeekaalu ye, okukaaba kwange ne kutuuka mu matu ge. Owulira, okukaaba kwa Dawudi ne kutuuka mu matu ga Mukama, ensi n'eryoka esagaasagana n'ekankana. Owulira, okukaaba kwa Dawudi kasita kwatuuka mu matu ga Mukama, Katonda n'atuma amaanyi ge n'atandika okusagaasaganya ensi. Kati gwe nze simanyi mwani gw'obadde okaabira, kubanga bw'onookaabira muntu nga bwe nakugambye, b'okaabira bagenda kugeya, naye ate bw'onookaabira Katonda, Katonda agenda atuma ekigambo kye, agenda atuma amaanyi ge. Bayibuli egamba kati ku luno bwe yawulira nga Dawudi akaaba, ku luno Dawudi bwe yakaabirira Katonda, okukaaba kwa Dawudi ne kutuuka mu matu ga Mukama. Wulira, ensi n'eryoka esagaasagana n'ekankana, emisingi gy'eggulu ne gijjulukuka. Emisingi gy'eggulu okujjulukuka okiyita kyangu. Ensi okusagaasagana ku lwa Dawudi okiyita kyangu. Katonda alina solution yaffe. Buli kye twetaaga Katonda akisobola. Era bw'oba ng'olina ensonga yonna, bwe gikaabirira Katonda, mukaabirira agenda kugiddamu. Agamba nti ensi n'eryoka esagaasagana n'ekankana, emisingi gy'eggulu ne gijjulukuka ne gikankanyizibwa, kubanga asunguwadde. Ebyali binyiiza Dawudi, ebyakaabya Dawudi byasunguwaza Katonda. Basebwe ne banyabo, ebintu byonna ebitukaabya binyiiza Katonda. Katolowooza nti Katonda waffe asanyuka nnyo ng'alaba omwana we bamuloga. Tolowooza nti Katonda asanyuka nnyo ng'alaba omwana we bamutulugunya. Tolowooza nti Katonda affe asanyuka nnyo ng'alaba bakutulugunya ku mulimu. Ebyanakuwaza Dawudi byanyiiza Katonda n'agolokoka. Bayibuli egambye nti ensi n'esagaasagana, emisingi gy'eggulu ne gijjulukuka, ne wabeerawo ekikolebwa. Buli lw'onookaabirira Katonda wagenda kubeerawo ekikolebwa. Katonda agenda kubaako kyakola. Katonda tagenda kusirika busirisi ng'alaba bakutulugunya. Tagenda kusirika busirisi ng'alaba embeera ekutulugunya. Katonda agenda kuyisaawo. Ogenda kuwangula muwala gwe, ogenda kuwangula mulenzi gwe. Katonda agenda kukukwata abeeko kyakola. Agenda kukankanya eggulu, agenda kusigukula emisingi gy'eggulu, agenda kukankanya ensi.
agenda kukankanya eddogo lye bakuloga, agenda kukankanya bonna, agenda bakwata abaali bakuloga, abaali basalawo okussiraanya, agenda bikwata ebintu byabwe, abikwata abijjulula, ogenda kuyitawo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu. Lekerawo okutya, lekerawo okulowooza nti olekeddwawo. Ayogera mu Isaaya 5:9 loza lwe tuba tusemba nalwo. Isaaya 5:9. Isaaya 5:9 ayogera bw'ati, Mukama ayogera bw'ati. 49. Isaiah 49. Isaaya 49 agamba bw'ati. Isaaya 49, Isaiah 49 verse 14. Agamba 14 ne 15. Agamba bw'ati nti naye Sayuni n'ayogera nti Mukama andese. Wulira, Sayuni wa Mukama ayogera, mbu Mukama andese. Era Mukama aneerabidde. Eyo statement tujogera nnyo basebo ne bannyabo, naye ng'ate si bwe kityo bwe kiri. Lwakuba tujogera naye nga siga amazima amatuufu. Kati wulira nti naye Sayuni n'ayogera nti Mukama andese, era Mukama aneerabidde. Kati mu verse 15 tusoma Isaiah 49 verse 15 egamba nti Mukama egamba bweti nti omukazi ayinza okwerabira omwana we ayonka. Egamba nti omukazi ayinza okwerabira omwana we ayonka obutasasira mwana wa ndaaye. N'agamba nti weewaawo oba ayinza okwerabira naye si kwerabire nga ggwe. Katonda abuuza nti omukazi ayinza okwerabira omwana we ayonka obutasaasira mwana wa ndaaye. N'agamba weewaawo asobola okumwerabira naye nze si kwerabire nga Katonda agamba tagenda kwerabira. Olwaleero kitegere nti oli mu kibatu kya Katonda. Buli lunaku atunula mu kibatu kye n'ajjukira erinnya lye. Erinnya lyo liwandiikiddwa mu kibatu kye. Tagenda kuleka, tagenda kukwabulira. Olw'okuba nti erinnya lyo liri mu kibatu kye, ekyo kyennyini ekibatu kyagenda okukwata bw'ati. Gwe yali yaziikibwa n'amayengo, gwe yali yaziikibwa n'omuyaga, gwe yali yaziikibwa n'ebigambo, gwe yali yaziikibwa n'eddogo. Ekibatu kya Mukama kigenda kukwatawo ekiti kikuggyeyo, oyimirire ku bintu byabwe, otambule ng'owangula. Bayibuli egambye nti ensi yasagaasagana, emisingi gy'eggulu gyajjulukuka ku lw'okukaaba kwa Dawudi. Kati Katonda agamba nti kale omukazi ayinza okwerabira omwana we gwazaala, naye sigenda nze kwerabira. Gundi Katonda akumanyi, ayina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Ayina pulaani ennungi eri obulamu bwo. Okumanya ayina pulaani ennungi eri obulamu bwo, abaana bangi be wazaalibwa nabo mu myaka egyo, mu mwaka ogwo oba n'ogwaddako, oba n'abalala abandibadde bakulu bo, naye tebasobola kusavayivinga. Gwe weebuuze lwaki gwe wasavayivinga. Oli survivor. Olw'okuba nti oli survivor olw'ekisa kya Katonda, ogenda kuwangula mu linnya lya Yesu. Naddala ng'omunywezezza ono mulokozi waffe, ogenda kuwangula. Tagenda kukuleka, tagenda kukwabulira, ogenda kusigala ng'owangula olw'ekisa kya Katonda. Mukama akumpeera omukisa, Mukama akunjagalire. Tuddemu olunaku lw'enkya saawa zezimu, lwakuba netiwaaka yaffe ennaku zino etutawaanya, naye nga tuli bawanguzi n'okukirawo. Kale mbadde nkusaba oyatula obulokozi. Yatula obulokozi. Kola enkolagana enywere wakati wo ne Katonda wo. Kubanga bw'ogikwata n'oginyweza bw'oti, osobola okumutegeeza ensonga zo zonna. Abaana b'abantu kye batasobola kukola, kubanga omwana w'omuntu tasobola kukwata nsi n'aginyeenya. Ne bw'aba nga alina ssente mmeka tesobola kusagaasagana. Omwana w'omuntu tasobola kukwata ggulu ne lijjulukuka. Ne bw'aba nga alina ssente zitya, ne bw'aba nga akwagala nnyo tasobola kujjulula misingi gya nsi. Naye Katonda waffe asobola ogijjulula. Era agenda kujjulula. N'olwaleero tugenda kumugamba ajjulule byonna ebibadde byatusiba mu linnya lya Yesu Kristo, omwana Katonda omulamu. Kale mbadde nkusaba oyatule obulokozi. Omukono gwo guno ogwa kkono gugende mu kifuba, guno ogwa ddyo oguteeke waggulu. Oyatule ebigambo bino, oddemu ebigambo byongenda okugamba olunaku lwaleero. Gamba, ayi Yesu wange,
nkwebaza olunaku lwaleero nkwebazizza olw'obukuumi taata nkwebaza olw'ekigambo kyempulidde nkusaba onsonyiwe era nkusaba onsaasire wonna we mbadde ntambula nga sikuwa kitiibwa byonna bye mbadde neevulugamu bye mbadde nkola nga tebikusanyusa nkusaba onsaasire era onaaze n'omusaayi gwo taata nzikiriza n'omutima gwange okuweebwa obutuukirivu era kati njatula n'akamwa kange nti ndokose negaana sitaani n'ebikolwa bye byonna era nsenze omulokozi yesu abeere omulokozi wange amannya gange gasangule mu bitabo by'abagenda mu giyeena ogawandiike mu kitabo ky'obulamu ku lunaku luli ng'oyita abalonde bo nga n'eryange mweriri weebale mukama weebale yesu amiina kale bw'obanga oyatudde ebigambo ebyo nkankusaba oteeka emikono gyo mu bbanga nkusabire onywezebwe katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata nyimusa abaana bano ab'obuwala n'ab'obulenzi abasazeewo okusenga obulokozi abasazeewo okulokoka kabaka w'abakabaka ne bonna abarenyuwinza obulokozi bwabwe nsaba katonda ffe otunyweze ffenna nsaba katonda ffe otutambulize mu kkubo n'amazima n'obulamu nyweza ebigere byaffe nyweza endowooza zaffe omwoyo omutukuvu atuyambe okusobola okuba nti tuwangula n'okukirawo omwoyo wa mukama tukwate ku mikono kwate omwana w'oyo ayatudde obulokozi mukwate ku mukono kwate ebigere bye aleme kuseerera newankubadde okugwa wabula munyweze atambulire mu kkubo lino n'amazima n'obulamu mu linnya lya yesu kristo tusabye amiina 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 kati simanyi mbeera gy'obaddemu simanyi kikibadde kikukaabya naye bayibuli egambye nti ye dawudi bwe yawulira amaziga bwe yawulira ennaku emiguwa egy'okufa kasajja amuzinda ennaku amataba g'emagombe ne gamusalako n'akaabirira mukama bwe yakabirira mukama teyasigala kyekimu bwe yamukaabirira katonda yamuddamu kati simanyi kiki oyagala kukaabirira katonda naye katukabirire wamu mukama agenda kutuddamu katonda omulamu taata omwesigwa mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu taata tuwanise emikono gyaffe tumanyi mukama tetubadde baana balungi tubadde tutambula bubi mukama tubadde tukola ebitakusanyusa tubadde tuwogera ebitali birungi naye tusaba osaasire tusaba otunaaze n'omusaayi gwo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu era tuwanise emikono gyaffe mukama tukoowola kabaka w'abakabaka tusaba oyogere naffe mukama tusaba otulwanire katonda affe tusaba otwetolooza ekisa kyo mukama tusaba otuteekeko omukono gwo mukama owonye mukama abalwadde owonye mukama kitange taata abazingiddwako mukama abali mu nnaku abali mu mataba g'okufa abali mu maziga mukama kitange taata tusaba osumula amaanyi go mukama owonye kabaka w'abakabaka osumula abaana bo katonda affe oleete obulokozi mu baana bo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu twongere okukoowola kabaka w'abakabaka mukama kubanga gwosaanidde okutenderezebwa gwosaanidde mukama kitange taata okulokola mukama gwosaanidde kabaka w'abakabaka mukama tetulina bwesige bulala okuggyako gwe mukama kitange taata gwe maanyi gaffe mukama gwe bwesige bwaffe kabaka w'abakabaka tukoowola mukama kitange taata tusaba osumula ekisa kyo mu linnya lya yesu kristo omwana wa katonda omulamu tutemere kuba atali kuba mukama tulage ebyekisa katonda affe taata tusaba otulwanire mukama lwanirira omukazi oyo akaabirira mukama lwanirira omulenzi oyo akaabirira taata lwanirira omusajja oyo akaabirira mukama lwanirira omuwala oyo akaabirira mukama lwanirira omuwala oyo akaabirira mukama ebintu bye bibadde bitabuse mukama kitange taata ennaku ebadde musazeeko mukama kitange taata muyambe mukama golola omukono gwo mukama kitange abadde alowooza nti alekeddwawo mukama kitange taata gwoyogedde mukama ti omukazi asobola okulekawo omwana we weewaawo omukazi asobola okulekawo omwana we gwazaala naaba nga takyamufaako naye mukama ogambye togenda twerabira togenda kutuleka mukama kitange taata toleka mukazi oyo akaabirira toleka musajja oyo akaabirira mukama muyambe kabaka w'abakabaka mukama mujje mu nnaku mukama kitange ne maziga dawudi agambye nti bwe yali mu nnaku n'akaabirira mukama naffe mukama tukaabirira mukama wulira omukazi oyo akaabirira taata wulira omusajja oyo akaabirira mujje mu nnaku gy'alimu mukama mujje mu maziga
amaziga gali mu taata waffe mujje mu kunyoomebwa mukama kitange taata mujje mu kukozesebwa mukama mujje mu kakapita akatono mujje mukama kitange taata mu bufunda bwali mu taata mujje mukama kitange taata mu kujeregebwa kabaka w'abakabaka mujje mu kunyoomebwa katonda affe mukama golola omukono gwo katonda affe omutaase golola omukono gwo mukama kitange owonye endwadde golola omukono gwo mukama omutemere kuba atali kubo golola omukono gwo mukama omuwe kapito taata golola omukono gwo mukama kitange omuwe kapito katonda affe mukama kitange addemu asuubule mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu golola omukono gwo mukama omuwe amagoba golola omukono gwo mukama omugye mu losses mukama lossi zibadde zamubikka nga buli kyakola mukama alaba lossi nga buli kyakola kimusala mukama golola omukono gwo omugyeyo golola omukono gwo mukama omugye mu ndwadde mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu golola omukono gwo taata waffe mukama kitange taata omugye mu bufunda omugye mu mwenge mukama omugye mu butamiivu taata waffe omugye mu kusmokinga mukama omugye mu mize kabaka w'abakabaka golola omukono gwo katonda waffe taata okyuse omusaayi gwe mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu golola omukono gwo taata waffe omugye mu ndwadde mukama omugye ku makerenda taata waffe omuwonye kabaka w'abakabaka golola omukono gwo taata waffe gwe tukoowola mukama kitange taata gwe weka gwosobola otuyamba gwe weka gwosobola otutaasa mukama tutaase ssebo mukama tutaase kabaka w'abakabaka taasa abaana bo mukama bataase mukama kitange taata abalumbibwa endwadde abalumbibwa obwavu mukama abalumbibwa emizimu gya accidenti abalumbibwa emizimu emibi emizimu egy'obwavu katonda affe egy'obutakulaakulana golola omukono gwo bataase mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu abaliko emizimu gya rejection abaliko abatakulaakulana mukama abali awamu mukama abali stagnant mukama nga emirimu gyabwe giri stagnant tebakulaakulana mukama katonda affe mukama kitange taata golola omukono gwo bajjeyo golola omukono gwo wonye endwadde golola omukono gwo gyewo obwavu golola omukono gwo mukama kitange otaase abaana bo mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu era nga twambadde amaanyi n'obuyinza mukama bye watuwa Luka essula 10:19 watuwa amaanyi n'obuyinza okulumbagana emizimu emyoyo gyonna egy'omubi lwatugamba kitange taata twatuwadde amaanyi n'obuyinza okulinnya ku misota n'amaanyi gonna ag'ekizikiza enjaba ez'obusagwa n'otugamba tebitukolenga binakatono kati tubirumbagana mu linnya lya Yesu tubiteeka wansi w'ebigere byaffe emyoyo gyonna egy'accidenti emyoyo gy'obutakulaakulana emyoyo gy'obutamiivu emyoyo gy'obutafumbirwa emyoyo gy'okusiraana emyoyo gy'obutazaala emyoyo gy'amabanja emyoyo gy'obwavu egikwata finances ebyo property losses ebyo bana tubirumbagana tubiragira okufa mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebyoyo ebisajja ebi spiritual husbands the spiritual wives ebyo bana tubirumbagana endwadde zonna tulumbagana emyoyo gyonna egy'egijja ekiro emyoyo gitambula ekiro emyoyo egikulumbagana ebibadde bikutuga ebyo n'ebikugwa mu bulago nga weebase n'ebikutuga emizimu gyonna egya miscarriage egy'obugumba tubirumbagana tubyokya omuliro ebyobutakula ebyobutakolakulana ebyobutakola tubirumbagana amalogo gonna ancestral spirits ezo tormenting spirits ezo monitoring spirits ebikugoberera ebizimu emyoyo gyonna egyakawuula emyoyo gyonna ejja kusalako ejjakulumbagana bye bakuteekamu gye bateeka enviirizo nga bagala kubbako magezi nga bagala olaluke ebyo byonna tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu bakwetolooza emiguwa gy'okufa gyakwetoloola emiguwa gy'amalogo gyakwetoloola ebisirani byakwetoloola obutakulaakulana bwe bwakwetoloola tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana katonda omulamu ebikujjira ekiro nga weebase ebijjira mu misota ebijjira mu mbwa nga zikugoba ebijjira mu bafu nga bakugoba nga obufu bukugoba obuzimu nga bukugoba obugumbagumba nga bukugoba egyo gyonna tugiragira gife
mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu okuzaalira ku lujja ebyo ebifunza amakubo go ebyobutafumbirwa ebyobutawassa ebimanya tubiragira bife mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ebimonitalinga omusaala gwo ebimonitalinga obufumbo bwo ebimonitalinga abaana bo ebikugoberera ebimonitalinga plani zizo buli plani gyokola nebigitulugunya ne plani negaana byonna tubiragira bife tubiragira byokebwa omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu twongera okwowola amaanyi ga Mukama amaanyi agaleeta obulokozi amaanyi agaleeta obujulizi amaanyi agakankanya eggulu amaanyi agajjulula emisingi gy'eggulu amaanyi ga Mukama agakankanya ensi Mukama kitange tugakoowoola gakankanye byonna gakankanya amalogo gonna gakankanya ebisiraani gakankanya ebikoligo gakankanya obwavu gakankanya okudda emabega emyoyo egibadde gikusiraanya byonna bikankanyizibwe byokebwe omuliro mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu wabeerewo obulamu wabeerewo obujulizi wabeerewo ekisa kya Katonda wabeerewo omukono gwa Katonda wabeerewo okulokolebwa wabeerewo obulokozi weebale Yesu omulungi weebale taata waffe weebale Katonda affe Mukama mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tulumbagana omuzimu gwa coronavirus tugulumbagana omuzimu ogwa coronavirus tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tugulagira gwokebwe tugulagira guzikirire omuzimu gwa coronavirus tugulagira gufe mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu weebale Mukama weebale Yesu webale taata waffe kitiibwa n'ettendo byonna tubikuddiza mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu tusabye amiina kisa kya Mukama waffe Yesu Kristo n'okwagala ku ayi Katonda n'okusa ekimu okw'Omwoyo Omutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna emirembe gitagwawo amiina tukoola omusaayi gwa Yesu gutubikkeko gubike ku baana baffe gubike ku famirizi zaffe ku bazadde baffe gubike ku bakyala gubike ku baami gubike ku mirimu gyaffe tukoola omusaayi gwa Yesu gubike ku ssaala zaffe zonna era tuwangula olw'omusaayi gwa Yesu weebale Mukama weebale taata waffe mu linnya lya Yesu Kristo tusabe amiina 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 Mukama mulungi Mukama mwesigwa amanya geego mpitibwa Pastor Teddy Naluso Jingo kuva mu Word of Salvation Ministries tubeera ne services zaffe program era bunaku njibagamba tubeera ne lunch hours Monday to Friday tutandika saa 6 ez'emisana paka sawa 8 lunch hour ebewedde night prayer yaffe naye ebeerawo first Friday mu mwezi yebeera night prayer yaffe then ne Sunday service ebeerawo kuva ku sawa tutandika sawa 3 paka sawa 7:30 Mukama bampeera omukisa Mukama banjagalire nsaba Katonda agolole omukono gwe akankanye ensi ofune ebbaluwa eyo gye baali ebadde ekulemeseddwa okugifuna ebbaluwa eveeyo gw'abadde alina ekiwandiiko ky'oyagala oyinza okuba nga obadde oyagala kiwandiiko oyinza okuba nga oyabadde oyagala green card oba nga obadde oyagala butuuze Katonda akankanye office mwe kibadde kyalemera ogifune mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu Katonda akankanye babboosi bo ofune salary increment ofune increment mu bulamu bwo mu linnya lya Yesu Kristo omwana Katonda omulamu ofunirewo ne promotion Katonda akukikolere era akusanyuse mu linnya lya Yesu Kristo nsabye amiina bye